Ng'endwadde ya COVID-19 eyongera okuwanika amatanga mu ggwanga Uganda n'ensi yonna okutwaliza awamu abantu bangi bakunkumuka nga bafa naye ate bangi bawona endwadde eno. Kati olunaku olwaleero tuliko musawo w'okukyalo mu bitundu eby'emulago Kafeero zone gwe tukuleetedde ono yakwatibwa endwadde eno naye n'asobola okujjanjabwa era n'awona bulungi. Byayitamu byagenda okunyumya. Amawulire mangi agali mu bwongo bwa bannayuganda olw'okubika abafudde ekirwadde kya COVID-19 buli kiseera wadde nga wetwogerera omuwendo gw'abafa gwakendedde. Namuli Proscovia kansala wa Narewuba mu Kawempe Mulago era y'omu ku balwala COVID n'atuuka ne ku oxygen wadde kati yawona era yeebaza Katonda. COVID yannuma nasooka agenda ku ddwaliro erimu nga baŋŋamba nti ndi mulwadde wa malaria n'alusaazi naye nga simanyi nti akawuka ka COVID kannyingira. We nava nga ndaba embeera ekola ki yeeyongera kuba bubi, embeera yeeyongera kuba bubi. Nze mwennyini neesali amagezi naye kangende nkebeze ku COVID kuba banzijanjaba buli naku sikyukako. Ne ngenda ku ddwaliro eyo Kololo ne bankebera kunkebera ne bansanga nga nina akawuka ka COVID. Ono munnakibiina kya National Unity Platform wabula agamba nti ekizibu kyalina eri bannayuganda be batabika ebyobufuzi mu bulwadde buno. Kyennabagaye nti temuteeka COVID mu politics eriyo gwe nagambye nti mbadde mulwadde wa COVID. Nangamba kyeyo olimba naawe gavumenti erabika yakuguze n'okugula. Ne mugamba mbadde mulwadde wa COVID ddala mukitwala abalonzi bange nti ddala COVID gyali nze mbadde mulwadde wa COVID ddala. Emmanuel Nahoho y'omu ku batuuze mu kitundu abadde ayambye abantu n'okubajjanjaba ng'akozesa eddagala ly'obutonde nga yatuuka n'okuliteeka mu bucupa era liyambyeko bangi. Kyemmanyiko kye babadde bakozesa mu community eno bakozesezza nnyo tangawuzi, galiki n'omujaaja babadde bayitira okunywa okuwonya ekifuba eky'omunda ekibaluma. Emmanuel akikiriza nti okozesa eddagala ly'obutonde ng'okweyoteza n'ebirala kyekiyambyeko bannayuganda bangi okuwona ekirwadde kino. Abantu batya nnyo kuba wawulira nayibba nga akolola awulira nga atidde nnyo n'alaba nga okugenda mu ddwaliro nayibba amugamba ssente talina, okugenda mu ddwaliro ssente z'omusawo talina, n'okutambula okugenda mu ddwaliro obusobozi tabulina. Kati mulimu atasobola agula sanitizer ono mukama wange naye sabbuuni oyo White Star buli kyokwatako fuba okunaaba mu ngalo oba naddala nkubiriza naddala bano abakyala oba ab'amaduuka abali mu ssente buli kasitoma ze beera ne ka sanitizer. Olunaku lw'eggulo n'omusawo w'ekyalo David Matama yagambye nti tekyandibadde kirungi bannayuganda okulembeza amawulire g'okufa okusinga bannayuganda abejjanjabidde ewaka ne bawona kubanga geegazzaamu essuubi. Nze nalwala n'okumbika ne bambikako nini sisita wange yatya n'abaana be ne bamugamba nti bw'ogende wakojja ffe waffe todda wano toddira ddala n'olwekyo abantu bangi bafudde bannange bakansala babeere bangi owudde. Oluvannyuma lw'ebbanga eddene ng'amawulire g'abantu abatiddwa ekirwadde kya COVID-19 gasanikidde eggwanga Uganda n'ensi yonna ate essuubi litandise okuba nga lidda mu bannayuganda oluvannyuma lw'omuwendo gw'abantu abafa ekirwadde kino okukendeera. Wabula abantu bangi balowooza nti n'abantu abamu babadde bafa olw'okutya oluvannyuma lw'amawulire ag'abantu abafudde okusaanikira ag'abo abantu abejjanjabidde baka ne bawona ekirwadde kino. Dr. Grace Nambatya omukugu mu by'eddagala ly'obutonde yakakasiza nti kituufu bannayuganda bangi bawonedde ewaka olw'okukozesa eddagala ly'obutonde wabula n'alabula nti beetaaga kwebuuza ku bakugu nga tebannalikozesa. Yes, abantu bakoze ebintu bingi okwejjanjaba naye olwaliro tulabye ne mawulire nti ate abasawo bagamba abantu baladde nnyo ulcers abanywa ntangawuzi enkaakamulali omukaaba bagamba omutumira bukamulali 20 kintu ekiri dangerous bajje betwebuuzeeko naye ate ekikulu nnyo n'ogendako omudwaliro ne bakkebera n'omanya ki ky'ojjanjaba kuba ayinza okulya olusujjasujja gwe ng'oliyita lusujjasujja nga musujja tegwa malaria kuba n'endwadde endala tezikyaliyo. Wadde omuwendo gw'abafa kati gugenda gukendeera bannayuganda baweereddwa amagezi okusigala nga beekuuma ekirwadde kino kubanga kikyaliwo ate nga kitta. Beekuume COVID gyali nze omu eyalisenganga okuwakana ti COVID takola ki ti COVID taliiyo mu biseera by'obululu abo nga ndaba batulimba. Tubadde tuwulira abafudde abangi okusinga ate abawonye. Nti twandibadde tuwulira abeewonyezza ewaka ne bawa obujuluzi okusingako bali abafudde abagenze. Abafudde babalanga nnyo okusinga ate abejjanjabidde ewaka. Bikusakiddwa tumwebaze kwa Frequency TV Omunyo.